Mukama funa olaba omukono gwe. Sinza Katonda gwe mmeeme yange. Abamusinza be bawangula. Mmeeme yange Yesu musinze mu buli mbeera bwe tusinza Adamu bwe tusaba oh bwe tusinza Adamu bwe tusaba. Yesu Kristo yebazibwe mikwano mwasibye mutya eyo mugyebaleko emirimu mwasuze mutya ye kaswere nti muli bulungi yebazibwe nyo Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu yamanya Favor Max Namujumbi ye channel yaffe bagiyita Katonda akutula enjegere mwebale okugoberera mwebale okusubscribinga mwebale okulikinga mwebale okusharinga nokukomentinga mukama abawe nnyo omukisa iye n'olwaleero nzize yeah, nzize n'ekigambo kya katonda iye tusomeko ekigambo kya katonda tukiyigeko ate era twegayirire omwoyo omutukuvu atuyambe oteeka mu nkola ekigambo kya katonda amiina iye Mm-hmm. Tugenda kusoma mu Isaaya 41, tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi. Agamba ati Isaaya 41 olunyiriri olw'ekkumi. Ah, tugenda kukoma ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Osobola okweyongerayo iye mukwano, naye wano tugenda kukoma ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Agamba bw'ati, totya kubanga nze ndi wamu naawe, tokenentererwa kubanga nze Katonda wo, naakuwanga amaanyi, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. 11 Laba, abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa, abo abawakana naawe baliba nga si kintu era balibula. 12 Olibanoonya so tolibalaba, abo abakuziyiza, abo abalwana naawe baliba nga si kintu era nga kirerya. 13 Kubanga nze Mukama Katonda wo, naakuwanga amaanyi. Sorry, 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 sorry. Kubanga nze Mukama Katonda wo, naakukwatanga ku mukono gwo ogwa ddyo, nga nkugamba nti totya, nze naakuyambanga. Yesu omulungi yeebazibwe nnyo mikwano. Ah, Mukama waffe atugamba nti tetutya kubanga ali wamu naffe, tetukenentererwa kubanga ye Mukama Katonda waffe, nti anaatuwaniriranga n'omukono gwe ogw'obutuukirivu bwe, anaatuwa amaanyi. Amiina. Atugamba nti tetutya. So muganda wange gwe abadde atidde, abadde aweddemu amaanyi, Mukama atugambye totya, tetutya. Hmm? Anaatuwanga amaanyi. Tetutya kubanga ye Mukama Katonda waffe. Amiina. Ana n'agamba nti anaatuwaniriranga n'omukono gwe ogw'obutuukirivu bwe. Amiina. Nti abo bonna abatusungwalidde balikwatibwa ensonyi, balibula, baliswazibwa, baliba nga si kintu era tulibanoonya so tetulibalaba. Amiina. Haleluya. Baliba nga kirerya abatuziyiza abalwana naffe. Mukama waffe yebazibwe. Kati egyo emizimu egituziyiza egirwana naffe. Amiina kubanga ffe eno bwe tulokoka tetubeera na balabe abantu si balabe baffe e, kubanga omuntu sitaani yaba amukozeseza kati ne bw'oba olwana olutalo olwana lwa mwoyo n'omugobamu sitaani ogwo omuzimu ogumuyingiddemu n'omusimbamu omwoyo wa Katonda ye amiina abantu bonna balungi sitaani yaboonoona mukama waffe yeebazibwe kati tulina kugoba sitaani mu bo. Yesu yebazibwe. Kati egyo gyonna emizimu egibadde gituziiza egiwakana naffe tugenda kuwakana nagyo mu linnya erya Yesu. Yesu agenda kuwakana nagyo, agenda gifuula e, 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 ebikola ki ebirerya. Tugenda binoonya nga tetukyabiraba ebibadde bitulwanyisa, ebibadde bituziiza. Yesu omulungi yeebazibwe. Amiina. Agamba nti kubanga ye Mukama Katonda waffe anaatukwatanga ku mikono gyaffe egya ddyo nga tugamba nti tetutya excuse me Mukama anaatuyambanga. Mukama yeebazibwe. Tugulumiza Katonda omwesigwa. So totya embeera ki gy'oyitamu, mbeera ki eriwo. Ayogera mu kigambo kye mu Yeremiya 32:27 n'agamba nti laba ndi Mukama Katonda wabo bonna abalina omubiri. N'abuuza abiri ah, sorry Yeremiya 32:27 agamba nti laba ndi Mukama Katonda wabo bonna abalina omubiri. N'abuuza nti waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Mukama tewali kigambo kimulema. Amiina. Nywerera mu Kristo, nywerera mu Yesu, ojja kuwangula buli mbeera ate era Mukama ali wamu naawe. Wenyiikira okunoonya obwakabaka bwe. Ya Matayo kumi, sorry, Matayo 6:32 agamba tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, ebyo byonna binaatwongerwako. Mukama waffe yeebazibwe. So toggwamu maanyi, k'ebe mbeera ki, Katonda tewali ky'atasobola. Buli mbeera emuvunnamira, buli mwoyo gwonna gwonna gumuvunnamira, tewali ky'atasobola kukola. Amiina. Akuwa omukka ogw'obulamu, kirowoozeeko. Yakutonda n'akuwa omukka gw'otalina w'ogutereka naye n'okeera ng'ossa n'ozuukuka okitegeera. So bw'aba ng'oli mulimu gwa mukono gwe, ndi mulimu gwa mukono gwe, nze ekyo kyokka kyokka nkirowoozaako ne ŋŋamba a tewali Katonda ky'atasobola kukola kasita ntereera naye. Amiina, haleluya. Tewali Katonda ky'atasobola kukola. Tewali mbeera erema Katonda. Katonda alina solution ku buli mbeera yonna, ku buli kintu kyonna. Amiina. So ddamu amaanyi kekibe gwe kyolaba ng'ekinene maaso ga Katonda kitono nnyo. Amiina. Olaba awanirira ensi eno yonna yonna yonna. Fumiitirizaako, fumiitirizaako ku bulungi bwa Mukama. Amiina. Muyogera naye mubuuze, agamba nti tumubuuze. Amiina. Haleluya. Tumubuuze, tumunoonye. Amiina. Tusome ekigambo kye. Amiina. Kuba w'onaasoma ekigambo kya Katonda, buli mbeera yonna yonna ogenda kumanya nti Katonda agirinako eki, agirinako ansa. Tusome ekigambo kya Katonda, tunoonye Mukama, tetutya. Okutya kwa bwa sitaani, kwa magombe. Amiina. Kati omulaba akikozesa nnyo, naye Mukama waffe atugambye tetutya kubanga ali wamu naffe, tetukenentuka kubanga ye Mukama Katonda waffe. So okutya ogwo omuzimu gw'okutya tugugobera wala, tugugobera mu nsenyi enkalu mu linnya erya Yesu. Tugufulumya obulamu bwaffe kubanga ali mu ffe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi. Yesu yeebazibwe. Tunoonye Mukama, tetugwamu maanyi, twambale ng'amaanyi, tunoonye ng'amaanyi ga Katonda, kubanga agamba mu kigambo kye nti eky'enkomerero tubeere n'amaanyi mu Mukama waffe n'embuyinza bw'amaanyi ge, twambale ebyokulwanyisa Mukama waffe yeebazibwe, ebya Mukama waffe, ebyokulwanyisa bya Katonda ebinaatuyinzisa okuyimirira eri buli lukwe lwa mulabe Sitaani. Mukama waffe yeebazibwe, tusobole okuwangula, tusobole okuyimirira ku lunaku olubi. Mukama waffe yeebazibwe, twambale amaanyi, tunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Amiina, tusobole okukwekebwa ku lunaku olubi, tusobole okukwekebwa. Amiina. Ee, Mukama akuwanirira ng'okola ky'omunoonya, akuwanirira nga oli mu ye munda, kubanga agamba nti bwe tubeera mu ye nga naye ali mu ffe, buli kye tunaasabanga, buli kimu kinaayinzikanga, ajja tulwaniranga entalo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So totya, togwamu maanyi, tusome ekigambo kya Katonda, tunoonye Mukama. Tunoonye Mukama. Tunoonya tutya Mukama? Mu kukola ebyo by'ayagala, mu kusoma ekigambo kya Katonda, mu kusaba obutakoowa. Amiina. Kubanga agamba mu Bafiripo, Bafiripi, Bafiripi 4:6 n'agamba nti tetu Tetweraliikiranga kigambo kyonna kyonna. Naye mu kusabanga n'okwegayiriranga awamu n'okwebazanga, bye twagala bitegeezebwenga eri Katonda, n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa ginaakuumanga ebirowoozo, ginaakuumanga, ginaatukuumanga, ginaabakuumanga emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe mu Kristo Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. So tusabenga, tunoonyenga, eh, tusomenga ekigambo kya Katonda, tusiibenga, tukolenga okwagala kwe. Amiina. Tumuweereze. Amiina. Okuweereza Katonda nakyo kiri paati ku bulamu bwaffe. Buli gwe wena wena alokose oyinza okungamba eh, kyogamba buli omu muweereza wa Katonda. Ee, wonna wooli oli muweereza wa Katonda. Amiina. Oyinza okuba nga tolaba nti bw'oweereza Katonda naye omuweereza. Mukama waffe yeebazibwe. Ee, buli omu Katonda yamuteekawo okubuulira enjiri. Ekyo nakyo ku buweereza bwa Katonda. Buli omu, buli alokose kimukakatako okubuulira enjiri. Ebyo ebimu ku bye mmanyi nti nno buli mulokole alina okukikola ekyo. Obwo obuweereza bwo. Then okwegayirira, okubaako b'osabira, okubaako b'oyamba, b'oyamba, b'oyamba. Eh, Amiina, oyinza okuba totodde ssente naye ng'oyambye, obaddeko gw'oyimiridde naye. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, amiina. Waliwo aweddemu amaanyi n'omuzzaamu amaanyi, oli mu kuweereza Katonda. Bayibuli egamba mu Matayo essuula ya kutaano, naye mu Matayo agamba nti abo abakola ki? Aba balina omukisa abo abatabaganya. Amiina kuba balina omukisa abo abatabaganya ojja kugendayo osomeyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati naawe obeera oweerezza Katonda. Amiina. Ogenze mu ddwaliro n'olambula ku balwadde, obooleza ku ngoye n'obazzaamu amaanyi, n'obateeka n'obafunira ku oba afuya sukaali oba kkiro oba ssabbuuni ne bw'omuwa ekitole kimu era oba okoze ki? Oweerezza Katonda. Yesu yebazibwe. So tetweralikira kigambo kyonna kyonna kyonna, naye mu kusabanga awamu n'okwebazanga, okwegayiriranga bye twagala bitegeezebwe eri Katonda. So tusiibeko, tusabe, tunoonye Mukama, kubanga Mukama waffe agamba mu kigambo kye Matayo era agamba nti waliwo eby'engeri ebyo Eky'engeri ekyo tekisoboka. Waliwo eby'engeri ebitasoboka kuvaawo watali kusaba na kusiiba. Kati tulina okwewaayo, tunoonya Mukama ne twennyika mu Katonda mbuziba. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Tutambulire mu butuukirivu, kubanga ayogera mu kigambo kye n'agamba nti mu butuukirivu mwe tuliima okunywezebwa. Amiina. Tunaabeera wala n'okujoogebwa mu butuukirivu. Amiina. Tukole okwagala kwa Katonda. Tubuuze Omwoyo Omutukuvu, tukkirize Omwoyo Omutukuvu atuluŋŋamye. Mukama abawe nnyo omukisa. Mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Gwe nno atannaba kusembeza Yesu Kristo kubeera mulokozi wo, nkusaba oddemu ebigambo bino. Gamba nti, Ayi Yesu, olunaku olwaleero nze Max Favor Namujumbi Nkukkiriza Yesu okubeera Omulokozi wange. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Yesu, olwaleero nzikukkiriza nti ndokose. Amiina. Nsonyiwe ebibi byange bye nneekolera ne bye bankolera, onnongoose ddala Mukama n'omusaayi gwo. Mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda. Bw'oliba okima abalonde bo ku lunaku luli, nange mbeere omu ku abo. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde. Mukwano gwange gwazeemu ebigambo ebyo olokose. Bayibuli egamba nti omuntu omu walokoka eggulu likola embaga. Kati mukwano gwange embaga ekoleddwa mu linnya erya Yesu ku lulwo olw'okulokoka kwo, era kati oli mwana wa Katonda, oli musika asikira awamu ne Kristo Yesu. Noonya ekkanisa eyimiridde ku mazima n'obutuukirivu eweereza Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Yes, Omwoyo Omutukuvu akuluŋŋamye mu linnya erya Yesu. Mugambe Omwoyo Omutukuvu nuŋŋamya ku kkanisa yes, eyo ey'obwakatonda ey'amazima. Amiina. Amiina. Era nsaba Mukama akunyweze mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Sitandika okuŋŋaana ng'Omwoyo Omutukuvu anakuluŋŋamya. Todda mabega. Yes. Haleluya. Katusabeko mu linnya erya Yesu. Nansonyiwamu. Kitange omulungi omwesiga omuyinza w'ebintu byonna nkuddiza ekitiibwa n'amatendo nkuyimusa nkugulumiza nkusinza oli mulungi Mukama oli w'amaanyi Mukama oli wa kitiibwa Mukama oli wa buyinza. Tewali n'omu akwenkana daddy tewali n'omu akufaanana Mukama taata w'eggulu n'ensi nkwebaza omwoyo omutukuvu olw'ekigambo kyo Mukama kabaka wa bakabaka nannyini n'ensi otugambye nti tetutya kubanga oli wamu naffe tetukenenterwa kubanga gwe Mukama Katonda waffe Mukama kitange ne Gunesi n'ogamba nti onootuwa amaanyi kabaka wa bakabaka nannyini Gunesi taata oli mulungi Mukama oli wa kitiibwa Mukama oli wa buyinza ffe baani b'okwata ku mikono Mukama kabaka wa bakabaka nannyini Gunesi ffe baani b'owanirira n'omukono gwo ogw'obutuukirivu bwo Katonda omulungi Katonda omwesigwa Oyimusibwe empologoma ya Yuda, osinzibwe Katonda omulungi, osinzibwe ekikolo kya Yese, osinzibwe gwe ateebaka era atabongoota, gwe yali era aliba mukwano gwange tata Gunensi. Taata ayi Mukama kabaka wa bakabaka n'ekiro kya leero nkuyimusa, nkusinza, nkutendereza, nkugulumiza kubanga oli mulungi, nkugulumiza kubanga oli w'amaanyi, nkusinza ku lw'abakazi n'abasajja mukwano gwange kitange ne Gunensi, nkusinza ku lw'eggwanga lyaffe Uganda Mukama, nkusinza ku lw'ekkanisa yonna omubiri gwo gye gusaasaanira, nkusinza ku lw'abaweereza bo Mukama Kabaka wa bakabaka, nkusinza ku lwa buli omu Mukama Taata Gunensi b'olokodde ne b'ogenda okulokola. Mukwano gwange oli mulungi, oli w'amaanyi Mukama Kabaka wa bakabaka, nkusinza Mukama Taata Gunensi Mukama ku lwa buli ssekinnoomu Katonda omulungi, Katonda omwesigwa. Oyimusibwe Mukama otenderezebwe kabaka wa bakabaka nanyini gunensi kyenva nzija mu maaso go mukama nga neenenya mukwano gwange katonda omulungi saasira sonyiwa mukwano gwange taata mukwano gwange tusobeza mu kwogera bwetusobeza mu kulowooza bwetusobeza mu kufumiitiriza mukama kitange negunensi wetukuviiriddeko mukama wetutidde kabaka wa bakabaka tusaasire mukama taata negunensi wetukuviiriddewo netukenentererwa tusonyiwe mukama taata negunensi Tunaaze n'omusaayi gwo Mukama, otutukuze n'omusaayi gwo Yesu. Tulongoose Mukama, longoosa endowooza zaffe, longoosa emitima gyaffe, longoosa emmeeme zaffe, longoosa emyoyo gyaffe Mukama Taata Gunensi, mukwano gwange Kabaka wa bakabaka na Gunensi, kubanga oyogera mu kigambo kyo Taata Gunensi n'ogamba ky'onootulongoosa mukwano gwange Kitange ne Gunensi, Kabaka wa bakabaka Taata Gunensi, ky'onootuwa omwoyo wo Mukama Kabaka wa bakabaka n'otuteekamu emitima emiggya Kabaka wa bakabaka na Gunensi. Katonda omulungi Mukama leka otulongoose n'omusaayi gwo Yesu kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba Taata w'eggulu n'ensi mukwano gwange nti ebibi byaffe ne biba ng'olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira ne biba bitwakadde nga bendera binaaba byeru ng'ebyoya by'endiga Mukama nti bwe tunaagonda tunaalya ebirungi by'ensi eno Taata n'eggulu n'ensi nange nkomyewo Mukama nga ŋŋonze Mukama Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi Taata n'eggulu n'ensi Taata otusaasire otusonyiwe Mukama otunaaze n'omusaayi gwo Mukama otutukuze n'omusaayi gwo Yesu Otulongoose n'omusaayi gwo Kabaka wa bakabaka Mpologoma ya Yuda Tata engulu ensi mukwano gwange tuggyemu okutya Mukama Kabaka wa bakabaka tuggyemu obunnanfuusi tuggyemu obusungu empitambi zonna Mukama Tata engulu ensi buli kikolwa kyonna kyonna eky'omubiri Mukama kifulumye mu nda zaffe Mukama osimbe ebibala eby'omwoyo Mukama Tata muffe mukwano gwange Kitange engulu ensi tuwe obwesigwa tuwe emirembe Mukama Tata engulu ensi leka tubale emirembe okwagala obulungi ekisa mukama kitange naye gwe nesi mukwano gwange obugumiikiriza obuwombeefu obwesigwa mukama tatange nesi okukkiriza mukama obulungi essanyu mukama tatange nesi bibeere muffe mukama kabaka wabakabaka nange nesi tubeere abaana bo mukama kitange nange nesi kubanga oyogera mu kigambo kyo nogamba tatange nesi nti oba tuliba oba mukama tatange nesi nga tukwagala tukole ebyo byoyagala mukwano gwa kabaka wabakabaka omwoyo omutukuvu jangu otuule mu nda zaffe kubanga oguyogera mu kigambo kyo nogamba tatange nesi nti abo bonna abakulembera Kulembera omwoyo wa Katonda. Abo be baana ba Katonda. Mukwano gwange jangu otulungame, jangu otukulembere. Totuganya Mukama Kabaka wa bakabaka kukuvaako Katonda omulungi. Jangu osimbe obugumu mu ffe Mukama Taata ne Gunensi otuwe omutima ogumu Mukama Kitange ne Gunensi ogutatya, ogutatya bigambo, ogutatya Mukama buli mbeera yonna Mukama tuwangulenga. Tuwe omwoyo wo Mukama ow'okusoma ekigambo kyo Kabaka wa bakabaka n'okukola okwagala kwo Mukama Katonda omulungi. Tuwe omwoyo ow'okusabanga obutakoowa, olw'okwegayiriranga Mukama Taata ne Gunensi w'okubuuliranga enjiri okukola okwagala kwo mukama taata ggulu n'ensi leka okwagala kwo kukolebwe mu bulamu bwaffe katonda omulungi nannyini ggulu n'ensi tuleme kukola kwagala kwaffe wabula tukola okwagala kwo yesu kukoola mukwano gwange taata ggulu n'ensi jangu olwane n'ebyo byonna ebibadde birwana naffe mukama taata ggulu n'ensi ebibadde bitusunguwalira myoyo gyonna gyonna egibadde gituleetamu okutya mukama taata ggulu n'ensi nyambala amaanyi n'obuyinza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda kubanga oyogera mu kigambo kyo taata ggulu n'ensi taata ndi kyenkomere tubeere n'amaanyi mukama waffe mukama nange nfuna amaanyi mukama wange yesu Kabaka wa bakabaka nanyini gunensi nga menya amenya ntema ntema egyo gyonna gyonna emyoyo emibi Egituleetera okutya ngizikiriza n'endaga n'omusaayi gwa Yesu ngifaafaganya n'omuliro gwa Katonda ngimenyaamenya ngikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana kutwa mu ntema buli maanyi amabi gonna gonna emyoyo gyonna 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 egibadde gituleetamu okutya gibadde gituleetera okukeneetererwa emyoyo gy'emizimu n'amaanyi gaagyo gyonna gonna gonna mbimenyaamenya mbizikiriza n'endaga n'omusaayi gwa Yesu. Kyawandiikibwa nti kizaba Katonda kiwangula ensi eno. Kyawandiikibwa nti nze embazzi ya Katonda erwana efaafaaganya ezikiriza obwakabaka. Mukama Katonda omulungi omwesigwa omuyinza ebintu byonna, kati mmenya nkutula njasayasa buli maanyi gonna gonna agava emagombe ngayiwako omusaayi gwa Yesu, nga zikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu. Yesu gwe yawangula amagombe. Mukama jangu nanyini ggulu n'ensi otwegatteko otuwanguze, tuteekemu obugumu bwo, tuteekemu omwoyo omutukuvu, tuteekemu ekisa kyo, tuteekemu ekitiibwa kyo Mukama, tusobole okweyimusa Mukama Kabaka wa bakabaka nanyini ggulu n'ensi n'okuyimirira mu biro bino eby'oluvannyuma. Mukama Taata ggulu n'ensi tulwane era tuwangule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama Taata ggulu n'ensi, Mukama Taata, Mukama Kabaka wa bakabaka, leka okuuma emitima gyaffe Mukama Kitange mu ggwe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, n'ebirowoozo byaffe Mukama Taata, kubanga oyogera mu kigambo kyo nti tubeeremu endowooza eri Mukama Taata eyali mu Kristo Mukama, era n'ogamba Taata nannyini ensi nti ani alina endowooza ya Yesu amulagire. Mukama Kitange, tuwe endowooza yo Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi, tusobole okukugulumiza, tusobole okwogera ng'ekintu Mukama kibeerewo. Kabaka wa bakabaka, kubanga otugamba mukwano gwange nti tuli ba Katonda abato. Mukama Kitange n'eggulu n'ensi, Kabaka wa bakabaka, nti ffe tuli ba Katonda abaana abato. Jangu Mukama Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi, otuwe amaanyi, otuwe ekisa, tubeere bavumu, tubeere n'obuvumu. Mukama Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi, otuwe omutima gwo Mukama Kitange n'eggulu n'ensi, obutonde ebyo by'oyagala Mukama Taata n'eggulu n'ensi, Mukama Taata, bikolebwe mu bulamu bwaffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Otuwe okukkiriza mukwano gwange Katonda omulungi, Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi, tusobole okuwangula mu biro bino eby'oluvannyuma. Mukama Taata w'eggulu n'ensi, mukwano gwange, era bw'okomawo Mukama otusange mukwano gwange Katonda omulungi nga nga tuteredde mu kkubo lyo Mukama nga w'oyagala mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Yesu nkuyita mukwano gwange Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi, twambaze amaanyi n'obuvumu, tuteekemu ekisa kyo, tuteekemu obulungi bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda. Kabaka wa bakabaka, leka otuwanguze mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda. Era nga mmenyaamenya nfaafaaganya buli nkwe z'omulabe sitaani zonna zonna, emyoyo gy'emagombe gyonna gyonna ngimenya, ngikutula, ngyokya omuliro, ngizikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu. Naye tuwakaza emagombe zonna nzinywesa omusaayi gwa Yesu. Ebyoto by'omulabe sitaani byonna mbizikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu. Yesu nkowoola, jangu olabisibwe Mukama Kabaka wa bakabaka nanyini ggulu n'ensi. Mukwano gwange, maamira obulamu bwaffe, maamira Mukama ekyoto kino mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda, nkiwonga mu musaayi gwa Yesu, kiwonga musaayi gwa Yesu. Na buli omu Mukama Kabaka wa bakabaka nanyini ggulu n'ensi, muwonga musaayi gwa Yesu. Ekkanisa yonna omubiri gwe gyegusaasanya ngiwonga musaayi gwa Yesu, newonga musaayi gwa Yesu. Jangu otulungamye Mukama, jangu otuyambe tukole okwagala kwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, amiina. Tweyongereyo nga tusaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Yes, wano tukomye wano, naye tweyongereyo nga tusaba. Mukama abawenye omukisa. Ye mulikinge, musharinge, musubscribinge. Mukama abawenye omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda, okussa ekibwa kw'Omwoyo Omutukuvu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe, amiina. Yesu abaagala nnyo. Tunywerere mu Mukama, tubeere n'amaanyi mu Mukama waffe mu linnya erya Yesu, amiina.